sefu kwa yu no kupolisi nga yeba zaba polisi bambi abamu yamba ngafinye aksidenti atenga yesu pika abalongo mbusibabe bwino uno waluwa mlese atenga yerasa mukomera e luzira musango chira chingena kubambi ba mbujivu wano kumera nke news atana wa subscribing mukwano kusabaso kwa subscribing liking eno video sharing wa commenting ateka kwa notification bell wenteka ya video tojisuwa na inga mli mtia mwasibi mtia mwasuze mtia kansibile mli bulungi yona jamsinzi dokula vila natani kidekene wasefu kwa wanange sanyo jerele ya itideko wali polisi ye kawempe wanange nakola video ne bafande nakola video ne bafande nga omulaba awo nateka ka wa grebi gambo mbu bannange mulabe yeno timu eyanyamba nga afunye accident bano nno basirikale ba kawempe police station be bannyamba bambi be bataasa obulamu bwange bannange etasiima ebulagiwa naye nga yesefuko bwate we yasiimye n'agenda n'abakyalirako n'abakwata bu video bafande ne bamachinga bannange essanyu eryabadde awo lyamwoki wa gonja naye nga tuze koko eno ewa Lwasa bannange baamukutte ali Luzira songa kirwaki waliwo abamubanja obukadde obusukka mu 18 naye kigambibwa mbu abamubanja tivemu ye mubanja yatwalayo obulango n'alemererwa okusasula babadde nga bamubanja ne bamusindikira n'ebibaluwa bya poliisi asasule ssente naye n'agaana so ne basalawo poliisi n'emunoonya n'emukwata bannange nga olaba mwako ka video era kigambibwa mbu saawa zino ali mu prison e Luzira nga tuze koko eno ewa speaker wa parliament omukyala Anita AMONG oluvannyuma lwa mawulire okuvaayo mbuno yazadde abalongo abantu bangi ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba bannange olubuto lwa speaker ffe nga tetwalulaba bannange lwakulirawa abala ne bagamba mbu emyaka gya speaker tegizaala naye waliwo n'avuddeyo bannange n'ayiwa bwino ku mmeeza naye bantu mu oba bwino mujjawa buno speaker si yeyetikka olubuto buno baafuna muntu mulala yeyetikka olubuto nagamba bannange naye bannayuganda muyina omugambo bannayuganda musala omugambo naye nga bino byo sebyansusseeko bijja kunyuma nga mbyerabiddeko era nga mbyewuliriddeko mbu abalongo sibabe bw'ate omulongo omu mbu musota naye bannange bannayuganda video yiino kangibalekereko naye nga mbeere bulungi mweraba munnange mbadde ndi awo ng'amawulire gatandika okuyitiŋŋana mbu Anita AMONG ne mukyala we Moses Magogo anti Anita AMONG yeyawasa Magogo mbu bazadde abalongo mukama abawadde ezzadde ly'abalongo eŋŋamba yii Anita AMONG y'olubuto abadde alukuliza mu mutwe nga tetumulabangako ng'ali off ng'olubuto terugejjangako maama newankubadde omuntu asiba olubuto newadde omuntu asiba olubuto se olubuto terulinga ssente nti omuntu ne bw'aba ne ssente nga byenzibi asobola okubuzaabuzaako abadde alyamuwogera n'asigala nga alya muwogo bwe yeesibira mu kisenge n'alya kanyama abadde ali ekimu wano mu public era asigala abalaga nti alya kimu eri mu kisenge ne yeesibirayo n'alya ku kyeggulo naye lwo olubuto lumayuuka bumayuusi lukula lugenda mu maaso olubuto terudda mabega olubuto lwo lukula lugenda mu maaso ne bw'olusiba gata ezenkana wa era ddo lumayuuka lukwewaggulako ne lulaga ensi nti bannange tunaatera okufuluma ye ate nno lubeere olw'abalongo olwo terusibika lumayuuka n'okumayuuka ne lusukka kano ebagambye mbu Anita AMONG azadde abalongo niŋŋamba olubuto lwe ye abadde alukuliza mu mutwe kuba ggwe omutwe gwe gwenda bye bulijjo gugejja abadde alukuliza mu sikiini nga buli welukula nga sikiini eyongera okweyubula ng'ey'omusota abadde alukuza mu ngeri ki ebyo byonna nga bikyali awo kale abantu bo basobola okusiba embuto munnange naye Anita AMONG
Ahali miaka mwena je mumanyi doburu nji intitacharu ala mosu jantegeza bantu bakulu wabana batomu lindeke vya mwenfumba. Fena tuchimanyi dedala buru nji. Te Anita AMONG itacharu ala mosu jia. Kati umuchara atacharu ala mosu jia. Ajati atu ukubanga afunye urubuto. Te vange vya magero wiko miewo. Ndisala yali wachenda na azalo umuana. Nga kakati mu Uganda mukama mwalimu kori vya magere sawe. Wembuli dagwe nesi wako binzi ramu. Nyimbile kane nsirikanga yenfa. Chate vinkwati la kuwa. Nange. Mbade ndia wo. Ngomwana njira bwino mu inbox yangi. Yaliomu kubakozi ba Anita AMONG. Yaliomu. Yagwa Anita AMONG tokeza no tabana baba ntubo naba. Kole la ke uongo. Nonyamu ya tuwa de information. Nobe ya mbade information. Nange. Omwana nga njira bwino nangamba olowoza nti no yo mwana Anita AMONG ya bazadde abalongo bebagamba mbu Anita AMONG olowoza mbu ya bazadde kunze iye koye iwo oswadde bambi baddira magogo Anita AMONG yatesa ne mukazi we magogo ne bajjamu magogo enkwaso mune basikuba omuwalo omu omulungiko era mbu n'amagi tegaali ga Anita AMONG kuba Anita AMONG naye maama tazaalikamu olaba ye Yerusa naye era yasigala emmere erimya abagenyi sibuma abakulu ne banzita n'amagi tegaali ga AMONG wabula enkwaso eza mukazi we magogo ze bakuba omuwalo omulungiko ne bazaala omwana omuwalo oyo ne bagenda ku nkola artificial insemination artificial insemination ne bakuba omuwala enkwaso z'amagogo era omuwala n'akuza olubuto kakati olumaze okuzaala abumanyi wabaawo enkola muggo guba gwa natema teguba gwa nalonda kati nga bawa amagogo Anita AMONG ataddemu ssente ze zonna bambi mukazi wattu nga bumanyi abakyala kala ababibibi ate abakuzeeko mu myaka nga bafunye abavubuka abatoototo mbu bagula obuganzi munnango omuggo guba gwa natema si gwa nalonda kyovola beera balangiridde ne paalamenti erangiridde nti nankulu waffe azadde abalongo naye nga ku balongo be boogerako temuliimu yadde ekisa n'eki ekya Anita AMONG talinawo akaabidde nti abaana banzita talinawo akaabidde nti magogo wanzita ne kabazaala abadde eri ng'asindika ngono alye n'alya mugoyo agamba nti nannyini baana agonno sige mawulira amakulu gendese. Amawulira amakulu ewali okulya n'okukomba essowaani. Gego okuba nti omulongo omu magobwe. Omulongo omu mwana omulala magobwe. Njogera omulongo magobwe. Ntegeeza omulongo eyeewalula bazadde omwana n'omusota. Naye mbeegayiridde temubyogera ne mundeetera obuzibu. Byebyo. Kuyozaayoza bweza nnyo Ssaalongo Moses. Abannaalongo kubanga ye mukazi. Bweza nnyo Ssaalongo Moses Magogo. Bweza nnyo Ssaalongo Anita AMONG. Bayozaayoza lwakuba omulongo magobo oboyo omulongo eyeewalula muyita omusota abaako emizizo. Aneddireyo ewaffe ku nkozi.